is the final channel B in the no. Bruno K. Hey, noza. Bruno K. Omuli mugwa kola kati gwego gwe nyini. Gwe inzo gamba antino. Oli wa kuo mukono. Kati asikira daro mukono. Hey, ayewo mubiri. Chenyi inzo gamba antino. Bruno K. Ayewo mubiri kubana bano webavu manti baunya. Awana. Ensi yali ebasasi de orokuba gamba antino baunya. Jukira katambiwe kajja. Kaliko uunya, uunya, uunya. Then wali akatambi akafulumye. Akalamba. Akalaga abana badonga bazina. Ngero muna Uganda bwabwera na gamba. Hey, lindako. Bano bazina bichi. Bazina bichi bano. Muzina bichi bino. Tuturu, turu, turu, turu. Ne baba buvuma. Ne wagamba. Tebali nabye bazina bano batubye bubi. Bruno K. Agenze maso no kugusa ekiroto ky'abaana bano. Atute abaana bano okuyigizibwa okuzina ewa Iburabu Wembo ne Eddie Wizzy. Ono menye gumba obaneta. Ono menye gumba obaneta. Aye Iburabu Wembo bandit. Aha. Kati abaana abo batandikidde ddala okukola dance classes. Bayigire ddala okuzina. Wali bali bagenze yo passion. Yolese ekitone ne bolesa akatona akafu. Akatone koko ali kafu. Ne judge Alex Mukuru kwe yagatira ntibawunya. Kumbe nino yali ali ekubo lyabwe okugulwawe mikisa jabwe. Nabo batandike ku bulamu bwa celebrity. Kyemmanya, kyemmanyi ekituuse ku bulamu bw'abaana bano. Week season ebbiri okuva eba abavumu oba week ene emu. Okuva eba afuna Bruno K. Basita bangi tekibatuukangako. Ensi yabasaasira, ensi n'ebaagala, era Bruno K n'asalawo n'abeera taata. Taata menta waabwe n'aggusa kiddala kye baagala. Abaana bano b'omu butuufu okuzina kwabwe tekwabadde kulungi. Era abayimbi abaali babasaba okuzina mu vidiyo ne babeera nga batandika okwegala. Waki, waki, Lydia Jasmine, Coco Finger, Ziza Bafana, Bruno K nyini. Ye agamba bajja zina mu video ye na yenga bamaze kuyiga kuzina kati mufoti okwolesa ekitone yagenze n'abayigiriza engeri gye bayinza okuzaamu ekitone kyenyinza okugamba nti omuntu yenna kasita oba ne passion talent yo osobola okugikuza kasita oba ne passion ate n'obeera ne mentor omulungi nga omukulu ono Bruno K ndowooza Bruno K osaana okwebaza then nawe omunayuganda ali eyo tukwebaza Oro mukwano gemulaze abaana bano. Support, positive message, bapenge penge bonna, babuloga fena, oba bavuloga fena, oba ba YouTuber fena, abali ngatuba tupromotinga abaana bano, buli kye batuukako ne tubanga tukibatuusaako. Namwe ababiraba ne muteekawo ne comment zammwe. Tuwebaza kuba era femwe, femwe mwefe, era mwe mutuwa amaanyi. Oba kolera gino ebiri mu gye tukola. Oza Bruno K, kyenyinza okugamba kyali wange. Omulimu guguse paka ku end. Buguse abaana bano obate babuke. Nga wagamba obawadde management bichi. Then bali kuogerako mu nsi ndi wali omusajja gwe bayita Bruno K. Omusajja oyo yatuyamba. Kyemmanyi bajja kujjukira. Baana balungi nnyo, baana bato basoma. Bayogeddeko nabo nga baana basoma. Era ebirungi byonna bye batuuseeko kugenda ku Supermania mu masaji, genako mu kasaluuni ne babasala akaviri, baabo bagenze paka mu parliamenti, ewazaake, nalina okubaayo nayo obulwadde ne bunteeka wansi, era muwulira njogera sinaterera bulungi nnyo. Paka kati wabuwembo bali mu kuzina ne Eddie Wizzy, bagendedde ddala mu kiri kye baali bagenze Obama akingamu. Tusuubira nti season 3 eyayolesa ekitone. Bajja kuddayo kuluno Alex Mukuru ababuulire oba bakyawonya. Oba bayinza obutaddayo ne wagenda maaso bakoze oluyima ne Fresh Kid. Nze ndowooza buli kimu kitambula bulungi. Bruno K bali kulemerako kuba oba okubika simu n'obakubisa ebifaananyi n'obata. Bandigambye nti wabadde oyagala showbiz naye kati kolemeddeko ate n'oteeka ne ekiroto kyabwe maaso n'okiwa papasi ne focus ndowooza osaana kwebazibwa. Na Uganda batono nnyo abayinza okuba n'omutima we gutyo. Bo batono oli ayinza okwagala okukola obukozi interview afune likes. Oli akola obukozi photoshoot afune likes. Naye olaba nga omusajja alemeddeko paka ku end. Kitegeeza
yachikoze mutima mulungi nnyo. Waliwo abaze ne bagamba basaba babuloga, abavuloga, aba YouTuber, radio zonna, buli kumakya zikerezi kubenga ennyimba za Bruno K. Yewe tutyo tubatumwebaza mu butuufu kisaana. Singa nina radio era nina njakeranga nkube ennyimba za Bruno K. Adisto mwebaza okuyiwawo omubiri, okuyirawo bannayuganda banne omubiri ogw'enjawulo. Kyenyinza okugamba, it is the final channel, be in the know, I'm out. Chigizaga. Kubia vako tik taka tik taka ke mazina kozina na yeku kaka sanja gazina girl tabula na madide yoko la binyuma bagambo kwa fe kunyuma girl biozina binyuma tik taka tik taka tik taka tik taka emese kegeje kapewa ya kujia danzolo tuku baba ya yeba tutieno ulirengo meno benji watula benji fundula benji konkona benji bongako girl you are my future my ex is my pasty. Siginose kasuka erione zibaka danso ka kongoliro jukira mabirezi motibeiti kumatira nyo my girl from up up to down idea mabirezi motibeiti ya jankale nyensi kati koko na rago konko na muti danso kati fetuka kubye original slap way my girl slap way give it a run girl you are my future. My ex is my pasty. Sane dagara ndikuwa friendly match de muva ndobo kazanyo bozanyo to bana nugu mwena baba we no liba muwe bakuwa chonya to tunula nyo wani madona tine nyiga amasanya lazene kagenda kati nanti numbye bupya kama virizi mukampala datuto yeyo jendese from up up to down there girl you are my future. My ex is my pasty. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Well, doesn't it have been your mom? And you want to turn the music on?